Katonda bakuleetera ng'omwana yenna ndaba ku TV. Bambi muzaale. Ky'oba okola. Newakubadde oyita mu mbeera kyo lwaki? Muzaale. Sala omwana oyo. Muzaale. Mbuli ngeri wajja kuba yabakwagala. Wajja kuba yabaagala bambi omuzaale. Sala omwana oyo. Ebisigadde byonna byonna biba bijja kujja oluvannyuma. Omwana ono nga tannafuluma waliwo yamwegaana. Yakyogedde mu lwatu naye Elona Grana. Linda Blessing. Can we do something, gentlemen? To San Yukamwe? Sieto? Tugene maso. Elona Grana, yona. Mpola mpola awo maaso ko kale bwe byali byakatandika era nagamba of course nedda ya because nali njagala mbanjulira ekintu nga kiwedde cause mbadde nyina okola baby shower ate sinze yagyekoledde nga nyina abantu bange bambi mikwano gyange abaagambye bannange kamaama naye ne mbigwamu era we nabigwamu engaba naye bulijjo nyina abantu abanjagala bwe nti nina mikwano gyange nina baganda bange abanjagala bwe bati morova nga abamu tebalina wano yes ne ngamba bannange mukumanya ngenda okwagala okutandika from A nga waliwo abatandika edda naye katonda nja kukisalaasalamu mu ngeri bweti nti mukama bw'aba asazeewo n'agamba Grace Khan be a mother toyinza mukwano kugaana Grace can be this. Tosobola kugana nimbye Sandra. Kati mungeri bwetyo mune Katonda yasalawo. Ayinza okuba obulyawo nga olaba teyasalawo mbulungi, oba teyasalawo mbubi, oba teyasalawo bwati. Owulidde mwanyi muganda wange. Naye n'oba ng'okikkiriza. Kasita okikkiriza. Nakikkiriza. Kata w'omwana nja kumubanjulira. Kaseera akatuufu. Yes. Nange nze kwolaba. This is not a surprise. Yandibadde surprise nga saagitegeera. Naye nze kwolaba munange nalina omukulu ali eyo mu nsi z'ewabweru. By the way, waliyo omukulu eyo bambi. Fani wange anjagala. Era bambi n'agamba luta yebale kukulera gundi yebale kukola bw'ati. Naye n'abeera nga yajja mu mbeera ey'okubeera nti twali mu COVID biki omwami n'ayagala abeere mukwano gwange. Mukwano gwange najja n'afuuka muganda wange at the same time n'afuuka taata wange na buli kimu bamuyita Mr. Samuel. N'akola ka surprise baby shower n'akwatagana ne bakwano bange be nalina mulaga at the same time n'akwatagana ne Isaac nga mukwano gwe naye yafuka mukwano gwe olwansonga namuga nkwatagana nnyo ne Isaac kami ne tukola akantu nze nali simanyi naye oluvannyuma ne bakwatagana oluvannyuma ne bakwatagana era mwami Sam ne bakola this thing yasinze oteekamu omukono omunene buli kimu kyemulaba wano Mr. Samuel thank you so much but there are people like Bettina Namukasa sweetheart bwenayogere bingi ebyange naawe twayombanga tutya tukoze tutya mu New Eagles tujja kusulawo but for Bettina Namukasa's sake Isaac obimanyi si ekyo yes kati ono omuto wange asobola otegeera buli kimu weebale nnyo maama okukwata akasenteko n'ogamba maama wange ebishawaye yino Vivian Tendo yajja ng'omwana era omulala yenna najja natandika okuyimba Vivian has a special heart anyway I won't say a lot saagala kuddambi jojuzi naye Vivian has a special heart in my amen
akana kukaino kaine ekife kyenja olo mutima gwange bya ntendo byonna nabitegedde byakwata noteka ku baby shower webale mama I would say ebisera ebisinga mune katonda yansalawo